Hi guys, mugamba mutya mwasibye mutya muri bulungi abasiramu yonaje muri tubagalize ekisibe ekirungi ate Katonda abaganyiremu buli kimu kye musaba kisobola okutuukira buli kimu kye musiibira kisobola okutuukira munnaye ddala mu abasiramu tubagalanye era tubagaliza kisinga omupya please bw'otuuka ku video yange giweyo ka like ka comment ate munnaye gw'omupya subscribe subscribe tulabe nga tweyongerayo munnange ebyo byonna bikyali awo ggwanga lye Dubai bannaye wava wano ogenze kukola oli muvubuka ate tewaliyo bed space ekiri mu bed space kitokota si kisaanikire abaganda siwe bagamba wagenda kukola kyekikutwala kugula ku bano kyekikutwala okutemesa n'obudde bali mu kwekalakaasa walya tewalya naye nga amagezi genyinza okuwa omuvubuka naddala ng'ateekateeka okugenda e Dubai munnaye beera mwegendereza si na Dubai wokka beera mwegendereza n'obulamu bwo kubanga obulamu bwo bwe bugagga bwo ekyo kyenyinza okukugamba bw'obeera mulamu buli kimu osobola okukituukako naye buli lw'ojajja by'obulamu bwo sisuubira nti oba olina ky'ogenda okutuukako n'obudde omuwala yavuddeyo n'agamba nti ndi mulwadde wa siriimu buli omu gwe neebakako naye genda weekereza amannya n'agamensoni nga munnaaye kati gwe newewozaako otya ng'olwedde amaze okumensoni nga amannya oyina famire yo oyina omukyala n'abaana omaze okuswala erinnya ly'ozimbidde obudde liweddewo bannaaye bavubuka mubeere beegendereza bw'omanyi towasiza nsi yonna beera mugumiikiriza ekiseera kyo kijja kutuuka funa omukyalo owase weyagalire mu bulamu bw'obulamu katono omukyala yavuddeyo n'agamba nti ndi mulwadde abeebaka nabo bonna olowooza bawulira batya kubuna obudde omwana afa depression ng'awulira afa okitegeera so munnaaye baganda baffe bannyinaze baffe bonna abali mu nsi bwonna w'oli ky'omanya obulwadde buli wamu weebuli obulamu bwo bukwate ng'ekyomuwendo nga tonnaba kugamba bantu nti obulamu bwantama n'obudde omuwala yeye ekyawa dda okitegeera naye nga mbaagaliza kisinga abasiraamu tubaagaliza ekisiibo ekirungi n'olyoko nnyonyola nti mwana alina ebizibu bye ekindese wano eno bandageko ku lupapulo enjagala genda kwekereza naye enjagala bandageko ku lupapulo olwonjagala laba ku lupapulo lukuba maama lwayagala maama antumye lupapulaayakubidese nalyaki ku manyoko nalyaki ayagala laba zize olupapulaolinako ku lupapulo olwoonomwana ompozesa
Jakula gajiri hata andikila ngamba ya gala sende. Okola video yobo, nonya likes na fame, ulikumanya nyama. Aha. Abatuwa kuli damasimu. Uguwa wa Uganda, abatuwa ila nisivaga matimo. Buri mukazi go walia. Harimu ini bau zine timo mburi ne chitufu, jeti genda maso. Acho wali agenda kuli, besatumutuwa. Uyo.